Zabbuli ey'ekikumi Naayimusa amaaso gange eri ensozi, okubeerwa kwange kuliva wa? Okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi. Taliganya kigere kyo okusagaasagana, akukuuma taabongootenga. Laba, akuuma Isirayiri taabongootenga, so teyeebakenga. Mukama ye mukuumi wo, Mukama kye kisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo. Enjuba teri kwokya emisana, newaakubadde omwezi ekiro. Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Ono y'anaakuumanga emmeeme yo. Mukama anaakukuumanga amagenda go n'amadda, okuva leero n'okutuuka emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekikumi Nasanyuka bwe baŋŋamba nti tugende mu nnyumba ya Mukama. Ebigere byaffe biyimiridde munda mu miryango gyo, gwe Yerusaalemi eyazimbibwa okuba ekibuga ekigattiddwa awamu, ebika gye birinnya ebika bya Mukama, okuba obujulirwa eri Isirayiri, okwebazanga erinnya lya Mukama. Kubanga baateeka omwo entebe ez'okusalirako omusango, entebe ez'ennyumba ya Dawudi. Musabirenga Yerusaalemi emirembe, baliraba omukisa abakwagala. Emirembe gibeere mu bisenge byo n'omukisa mu mayugo. Ku lw'abaganda bange ne bannange n'ayogera kaakano nti emirembe gibeere mu ggwe. Olw'ennyumba ya Mukama Katonda waffe n'agezangako okukola obulungi. Zabbuli ey'ekikumi Eri ggwe nnyimusa amaaso gange, ayi ggwe atuula mu ggulu. Laba, amaaso g'abaddu nga bwe gatunuulira omukono gwa mukama waabwe, amaaso g'omuzaana nga bwe gatunuulira omukono gwa mugole we, n'amaaso gaffe bwe gatyo bwe gatunuulira Mukama Katonda waffe okutuusa lw'alitusaasira. Otusaasire, ayi Mukama, otusaasire, kubanga tujjudde nnyo okunyoomebwa. Emmeeme yaffe ejjudde nnyo okuduulirwa abo abalina emirembe n'okunyoomebwa abo abalina amalala. Zabbuli ey'ekikumi Singa Mukama si ye yali ku luuyi lwaffe, Isirayiri ayogere kaakano, singa Mukama si ye yali ku luuyi lwaffe, abantu bwe baatugolokokerako banditumize nga tukyali balamu, obusungu bwabwe bwe bwatubuubuukirako, amazzi ganditutwalidde ddala, mukoka yandiyise ku mmeeme yaffe, amazzi ag'amalala gandiyise ku mmeeme yaffe. Mukama yeebazibwe atatugabudde okuba emmere eri amannyo gaabwe. Emmeeme yaffe ewonye ng'ennyonyi mu mutego ogw'abatezi, mutego gukutuse naffe tuwonye. Okubeerwa kwaffe kuli mu linnya lya Mukama eyakola eggulu n'ensi. Zabbuli ey'ekikumi Abeesiga Mukama baliŋŋanga olusozi Sayuuni olutajjulukuka naye lunywera emirembe gyonna. Ensozi nga bwe zeetooloola Yerusaalemi, ne Mukama bw'atyo bwe yeetooloola abantu be okuva leero n'okutuusa emirembe gyonna. Kubanga omuggo ogufuga ogw'obubi tegulibeererawo ku mugabo ogw'abatuukirivu. Abatuukirivu balemenga okugolola emikono gyabwe okukola ebitasaana. Obakolenga ebirungi, ayi Mukama, abalungi, n'abo abalina emitima egitali gya bukuusa. Naye abo abeekoloobya mu makubo gaabwe agakyamye, Mukama alibafulumya wamu n'abakola ebitali bya butuukirivu. Emirembe gibeere ku Isirayiri. Zabbuli ey'ekikumi Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuuni, ne tufaanana ng'abo abaloota. Akamwa kaffe ne kalyoka kajjula enseko, n'olulimi lwaffe okuyimba, ne balyoka boogerera mu mawanga nti, Mukama abakoledde ebikulu. Mukama atukoledde ebikulu, kyetuvudde tusanyuka. Ozze nate obusibe bwaffe, ayi Mukama, ng'emigga mu bukiika obwa ddyo. Abasiga nga bakaaba amaziga balikungula nga basanyuka. Newaakubadde nga yagenda ng'akaaba ng'atwala ensigo, alidda nate n'essanyu ng'aleeta ebinywa bye. Zabbuli ey'ekikumi Mukama bw'atazimba nnyumba, abagizimba bakolera bwereere.
Mukama bw'atakuuma kibuga, omukuumi atunuulirira bwereere. Mukolera bwereere bwe mukeera okugolokoka, era bwe mulwawo ennyo okwebaka, era bwe mulya emmere ey'okutegana, kubanga bw'abawa bw'atyo otulo abaagalwa be. Laba, abaana bwe busika bwa Mukama, n'ebibala eby'olubuto y'empeera ye. Ng'obusaale bwe buli mu mukono gw'omuzira, abaana ab'omu buvubuka bwe bali bwe batyo. Alina omukisa omuntu, omufuko gwe bwe gujjula abo. Tebaakwatibwenga nsonyi bwe banaayogereranga n'abalabe baabwe mu mulyango. Zabbuli 128. Alina omukisa buli atya Mukama, atambulira mu makubo ge. Kubanga onoolyanga emirimu gy'emikono gyo, oliba wa mukisa era oliraba ebirungi. Mukazi wo aliba ng'omuzabbibu ogubala mu nju ez'omunda mu nnyumba yo, abaana bo ng'amatabi ag'omuzeyituuni nga beetooloola emmeeza yo. Laba, bw'atyo bw'aliweebwa omukisa omuntu atya Mukama. Mukama anaakuwanga omukisa ng'ayima mu Sayuuni, naawe onoolabanga ebirungi nga bijja mu Yerusaalemi ennaku zonna ez'obulamu bwo. Weewaawo oliraba abaana b'abaana bo. Emirembe gibeere ku Isirayiri. Zabbuli 129. Emirundi mingi gye baakambonyaabonyeza okuva mu buto bwange, Isirayiri ayogere kaakano. Emirundi mingi gye baakambonyaabonyeza okuva mu buto bwange, naye ne batampangula. Abakabala baakabala omugongo gwange, baatema ensalosalo empanvu. Mukama mutuukirivu, asazeesaze emigwa egy'ababi. Bakwatibwe ensonyi, bazzibwe ennyuma, bonna abakyawa Sayuuni. Babe ng'omuddo oguli waggulu ku nnyumba, oguwotoka nga tegunnakula. Omukunguzi n'atajjuza ogwo omukono gwe, newaakubadde asiba ebinywa ekifuba kye. Newaakubadde abayita teboogera nti omukisa gwa Mukama gube ku mmwe, tubawadde omukisa mu linnya lya Mukama. Zabbuli 113. Mu buziba nkukaabidde ggwe, ayi Mukama. Mukama owulire eddoboozi lyange, amatu go galowooze eddoboozi ery'okwegayirira kwange. Mukama, bw'onoobalanga ebitali bya butuukirivu, ayi Mukama, aliyimirira aluwa. Naye waliwo okusonyiwa w'oli, olyoka otiibwenga. Nindirira Mukama, emmeeme yange erinda, era ekigambo kye kyensuubira. Emmeeme yange eyayanira Mukama okusinga abakuumi bwe bayaayanira obudde okukya, weewaawo okusinga abakuumi bwe bayaayanira obudde okukya. Ggwe Isirayiri, suubiranga Mukama, kubanga awali Mukama we wali okusaasira, era awali ye we wali okununula okungi. Era oyo alinunula Isirayiri mu butali butuukirivu bwe bwonna.